no shower, ni no go for shower. You for the beat sound, the clean watch you go never. Me love shower lingi, upside down ne dancing. Still continue, dance moving, maintain. Kabazanye, bebe duga zen chabanabe. It's okay, let me dance to the beat to boke. No shower, sigenda kunava pana. No shower, sigenda kunava I feel weak. Yes, wase wane banyabo wena abali yabatuliriza luyimba lupya baluita No Shower. Luyimbibwa mwana mulenzi muyimbi mpya aitwa Slam G Bwatula okuva mu Times Management. Nolwekyo bwobwo lwagala oluyimba olusobola okulukyekingako kwe luli ku intaneti oko ku YouTube. Olunaku olwaleero twagala obabuuzako nti musibye mutya, mutubuulire mwabali eyo, mutukubire ku ssimu ebintu bibayisizza bitya, naddala ebya zali, ensonga za zali. Zikute wansi ne waggulu n'aba people power. Yes, nolwekyo oyogerako naffe. Halo, halo Sebo. Wanji Sebo. Yewaleko boss. Kale bami, nawe jewaleko. Ambassador Fire Base wane natete nga bulijjo. Ambassador badde oludde. Nzikirizamba koneko sebo. Yii, nga toto eseza na kunsonga ziri wo. Ekivulu kya Bobi Wine ekyebusaabala. Kyafuddemu ebirungi nga bulijjo, ndoza mwakirabye. Okay. Ebibuga ebipya byatongozeddwa. Kituufu. Ate ne bana Kampala ndoza akakuba mubadde mukalaba. Omukulu ye yakaweereza. Nakaka zikiriza mbakone ko presenter. Kale geda maso bakone kate tunada kwecho. Mama Hafswa inatete timba Nyarwanda. Okay. Ne Jesus Bayan owe mamba mutabani wa mama mkuye. Team No Hate 77 Afro Saloon awe Sweden. Banku bilira yaka imba. Kaimba chi? Today is me. Akabobi wine. Hii kagenda kati yako. Today is me. Tomorrow samanya. Nkubila kaimba na hawe. Kale. Nkubila si vitegila ulunji. Kale Firebase, Ambassador Firebase. Temwela bilanti. Show yon nakuluwa lero ewagidwa. Barrent Secrets. Muchi manjibulunji. Namba yesimu weli. Osubulo kubango yugina na balo. Halo baba. Yes, abo. Mwebale kutuweleza mukagwa. Kale bambi, namwe mwebale okuwuliriza. Lino neddoboozi lya susu majikiwa ne Bugembe. Kitufu nnyo. Kumpi n'ekibuga ekiyaka site ya FM Park y'eidinda. Yes, susu majiki, otugamba otya. Sebo ninawe ekibuuzo. Eno cyberbullying yaba Kampala. Oba nife abe Bugembe tusobola ogikozesaako. Cyberbullying ni fe government esobolo jituletera kuwanaidinda twajibonako. Ani agabi cyberbullying yako. Yero achabe Kampala mutubisanga ku ebintu ebyo mulembe bityo. Cyberbullying kitegete. Aye banange. Mwani na iPhone zali ali esabusi. Mukifecho kwira wakatu doge mukibuga cha ifechi yaka. Alemeire South Africa ali kulya bya bei. Omulengera ngali kunwa bya bei byonka. Bidiwa. Zali ebyo kunwa byanwa ne bimutukuza bityo. Owai, bintu bisimba. Yende ya tukoba mbali janwa batoksi. Ye Daniel dode yabaira ajo kunwa. Botoksi kigambo you like all the botox ate kitegeza kirasi. Jokoba danda ulo nidi no batoksi for that weed. Aye nganze na ulire nga akoba batoksi. Botoksi kigambo kya debo. Zali batoksi danwa da bakuru obadde abato. Wasebo ne banyabo ali kusimu. Mukuru. Wanjisebo. Nze matali sisolido ya bachala wano mundeba. Kitufu nyo. Omunyuwa Power Max. Yesebo. Uganda najitade. Chichi. Njagala kufuna yonzi ndala mwembandaga. Yeah? Abatagala kunaba. Bafurumizano oluyimba. Niba nange chiche chigenda maso mugwanga. Mbadde ngenda kunaba. Nokuba oluyimba olu. Nezikuwa mwa amanyi, ebafu nengi teka wansi, ne sabuni ngeda kumwasa. Chichicho. Lwaji nyono onobu de, wenandi mazenga nuanile kwanga, nembu teka mchinabiro. No. Ebyoku nabanangere ilombi kudeko, muve yono muimbe ne kubinya, ebili mugwanga, ebili mungudo. Bacha imba. Na no, ukubala wetu sindikila transport nebuta labikako.
No, no, no. Na woba muyimbeko. Ate nkoye ntalo z'abaserebu. Kati shira ne kasuku. Balwanira sowani ya mmere. Ani yakula, ani atagula. Basajja bannange tunoonye sente. Omukazi akugulira sowani ye mmere. Na akulala asessaza lyonna. Yeah? Olu wana akugulira empale oba best. Nze na tide n'okutya. Tide abakazi. What a joke. Kumusungu shira kashumba walina. Yes, sir. God's plan tuandie kanga kuba kunisizoru butu. Uyomu wala bukambwe. Why? Why, sir? Okusoma kuoku radio kuno kunumizo mutwe. Gare chichi. Abana baba devali moku kuata bia baba somesa. Nga nomu somesa alino mukomu ngaro. Nga neku blaka bodi. Bala babi ya wandise. Na yera neba kwa. Oroku radio. Tebagenda kugwa tubajile kona enkofira. No, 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 no. Yeah? Tulinga wali mukatemba. Saka siye njini. Ulida. Kunjane eri mugwanga. Wali ya wali indiri de radio za government. Batandiko kuzitunda. Udeko, okay. Basebo nebanyabo. Bwato, solido ya bachalo kwa mundeba. Batula vili, hello. Presenter. Wanjinyabo. Nse mama Joanne wane zirobwe, kufamu ya majanja. Yes, mama Joanne. Akazi tebadamuo kwa galo musajia yena, atalina kurudensho. Yeah? Bwabata zirina, yachili azugure. Obasichecho, agenda zungire kubalala. Na yu kurudensho wachitegede? Kila yika yu kurediti, na ange na ulite batukweza ku Facebook. Hey. Ebigenda maso mu Uganda, bikule tiro kweta mwensi iyo. Neda teri yo muntu yenna ayinza kubanga inengeri jamanyo omuntu jasobola fuka mu vampire. Iji. Omuntu yandifuse ko vampire nava mu bantu benseno. Abantu nga boogera ebinyiza. Abantu nga beyitanga abaana bato. Omuntu akusinikira amanyo n'olowooza agatunda. Abayizi abawandiikanga mu kaabuyonjo ku masomero. Never forget Mr. Musinguzi and the Metron. Hey, mbajuku. Simanyi kati mwe mukola memory card. Ataba saji abasaba bannamwandu namba za masimu. Nga n'omugenzi tebanna muzika. Omuliro okugenda okubocha bagenda kuteeka mu n'obuganga. Wanji. Seba abasajja abamu tebaswala. Abantu bali mu mazika. Yali kunnamwandu asolobeza. Abasajja abamu. Empisa ebasinga bugumu bwa diva. Na ya madumu genkanya. Dr. Jose Chameleone che yako ze producer bawa. Hey. Che vaita kamili kamili technology. Ela ya chi imba kone mulu imba luorumu. Bantu utayakala kutegera wa imbi vye vategeza mnyimba. Neeze na chimanyati chijia kubao. Ate nebaza kasuku. Obutega na soani ya mele shira gashumba jia mugurira. Kasuku che yako ze. Muruswa hili chitibwa habari za michezo. Unechivunulwa chitia. Sibuli chigambo chicheta ako kufunulwa. Kwa uri de chukusabo kuchivunula. Orutaro wakati wazari. Nava people power. Hey. Mwekonome. Che chitibwa psychological cannibal. Chitigiza checho. Nyonyula abantu. Presenter airtime aoni nze. Hello? Najua nione ebigambo byetatera kwagala bitu nyonyola katira necha chebalamye kali ali kusimu. Hello Wanji Premier Presenter nsonyiwa seo Presenter nechi urenga nsa kumsonyiwa anti mvadde ndowozo mpira gwa seno ogwalero ali muwagizi wa seno ye. Ndi mwagizi wa seno lukure. Era fetu gendo kutuwa lechikopo. Omwaka guno. Liverpool te achimala. Sebo njagala kubuuza. Yes sebo. Akachiko kebio kulonda. Electro commission. Kakirizo obubonero. Obusuka mkamu. Simanyi bajatubu. Anti tuachizude. Abantu bennansa na abamu tebanaaba. Hey. Kubanga bako. Njagala kugattako ekyangwe kububonero bwange. Okay. Kukisimula ne sabbuni.
nga seke changwe echokwe kuta ne tawel eyokwe simuza webonero buna mukusoma kwa radio yesebo abasomesa banajanga ne kiboko era ani anasi mulango olubaawo ekirala singa tuba tuli muloji ekitanda ne kimenyeka ani akisasula musajja oba mukazi